Guno kubadde mukolo kubatikirida bayizi ba Jinja Vocation Training Center mu district ya Jinja. Batikidwa mu masomo ag'enjawulo mubadde okutunga, okuzimba, okukanika, okufumba mu n'ebirala. Gyebuvuddeko gavumenti ya violent kateeka mu yasabira abasomesa okwongera ku bigirize bwabwe okutengera ku diguli balyoke bafune agafo wamu n'omusalo musava wabula nga kino kyava ku mbeera abasomesa ba ssansi lwe baateeka wansi ebikozesebwa nga baagala gavumenti ebongeze omusaala olw'ensonga nti bye basomesa bizibu ate nga n'ababisomesa batono ddala. Kino kyasitula enkundi n'abasomesa amasomo ga bulijjo gayita ga arts nabo ne basaba gavumenti okubongeza omusaala kuba mu basomesa temulimu baana na byana. Bano gavumenti yabawa ekiseera kya myaka 10 beetegekeremu bongere ku buyigirize balina okutangira ku diguli wabula kigenze kitambula nga wano mulambuzi w'amasomero mu disitulikiti y'e Mayugeo Cheng Patrick asinzidde ku mukolo gw'okutikkira abayizi ba Jinja Vocation Training Center najjukiza abasomesa okwanguyiriza okusoma. So much as you already completed your certificate, we are now looking at the next step. What will be the next step after here? You must acquire your diploma. If you have acquired today certificate, you must go for your degree. Omukolo gw'okutikkira abayizi gukoleddwa Dr. Ibrahim Musisi okuva ku ttendekero lya Makerere University Business School. Ono akubiriza batikkiddwa okwera okukozesa ebiragalalagala n'okukopa n'ensimbi okuva mu bazungu. I've gotten spoiled, I've gotten sick, and some have gotten mad because of drugs. Parents, teachers, and all their graduates, make it a point to save at least one person. Meya wa Jinja State North Division Ayibu Abika simi abayizi olw'okusalawo okusoma ebyemikono kubanga bijja kubayamba okwetandikirawo emirimu. Ono asobola okuba a mechanical engineer, ono asobola okuba designer. Akulira ettendekero lino Godfrey Lubega ajjukiza gavumenti okwangu okubasasula ssente ez'okubalirira mu ttaka ly'ettendekero eryatwalibwa pulojekiti eya standard gauge railway. Bavali wenge miaka 5 standard gauge railway batusuubiza ne bilioni ya sente. We have not yet been compensated. This is big. Emiaka 5 ngo kobe omuntu oteyongera we ile kizimbe atenda imabasa ile bayife musoma bizimbe timusoma magezi muleta bana kusoma magezi musoma bichi olatu kawa aye baboneka utibana unawo, which is not true. Amyuka katukirwa busoga Osman Nur yabadde omugenyi mukulu ku mukolo guno ng'akiikiriddwa omwogezi wa bwakyabazinga w'ekitiibwa Andrew Ntege akubiriza abatikkiddwa okwengerayo n'emisomo. Mwagatandika mutandike mutamalirizawo okusoma kwali kungi ino ate okwega oyega paka saawa yakufa katusuubize katulopere kyabazinga amaanyi gagetukona kyabazinga yakyalira kwira wano ekifo kino myaka 5 nyuma aye ajja kwira omwaka ogwo abeewunga abaana bano bali kufuna embaluwa era omwaka ogwo. Abaddukanya ettendekero lino basinzidde wano ne banjula enteekateeka y'okuzimba yunivasite ebyemikono gye batumye Source of the Nile International University. The Source of the Nile International.